Lodi wa Kampala Salongo Elias Lukwago akubiriza bannakampala okukuuma ebitundu byabwe gye babeera nga biyonjo nga beewala okusansa kasasiro buli wamu we basanze. Lukwago okwogera bino abadde banda mu ggombolola y'e Nakawa nga bakola bulungi bwansi. Ebisingawo omusasi waffe Kabituwe. Kasasiro tani 75 ze ziyibwa mu kibuga Kampala kyokka nga ku zino ebitundu 5 ku buli 100 bye biyolebwa. Kino kiwaliriza ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga Kampala ekya Kampala Capital City Authority oba KCCA okuvaayo n'enkola eneesobozesa okufuna mu kasasiro ebintu eby'omugaso eby'enjawulo ebisobola okuyamba omuntu wa bulijjo gamba ng'okufunamu amasannyalaze ebigimusa n'ebintu ebirala. Twetaaga okugenda ku mutindo omulala era tugenda kukola efforts z'amaanyi nnyo okulaba nga tugenda ku mutindo omulala nti kasasiro avaamu ebigimusa, kasasiro asobola okuvaamu plastics, kasasiro asobola okuvaamu ebintu bingi nnyo by products nyingi nnyo esobola okuva mu kasasiro nga kwotadde n'amasannyalaze. Waliwo kampuni nyingi nnyo ezibadde zitunuulidde okulaba butya kasasiro ono bwayinza okuvaamu amasannyalaze. So efforts ezo nazo tugenda nazo mu maaso. Obubaka buno buweereddwa Lord Mayor wa Kampala Salongo Elias Lukwago bw'abadde mu kutongoza enkola eya bulungi bwansi mu kibuga Kampala era ng'eno etandikidde mu bitundu by'ebbanda mu division ey'e Nakawa n'omulanga eri abantu ba bulijjo okuyonja ng'ebitundu mwe babeera okwossaako okusimba emiti. Okusinziira ku Lord Mayor, emiti 5000 egisimbibwa tegimala era nga wano tusaana okwongeramu amaanyi mu kusimba emiti okusobola okutaasa obutonde. Ekibuga kyaffe sookera ddala okulaba nga kasasiro tayiibwayibwa buli wamu ng'abantu balina obuvunaanyizibwa mu kulaba emyala nga bagikuuma nga biyonjo, okulaba nga emiti gyaffe tegitemebwa faabwe gityo nti emiti gikuumibwa n'okuzaamu abantu amaanyi okulaba nti basimba emiti ekibuga kyaffe kibeere nga kijjudde emiti nga bw'otambula mu bibuga ebirala byonna. Abakulembeze ab'enjawulo okuli ba councillors ne ba meeya beenyigidde mu nkola eno etandikidde mu bitundu by'e Nakawa ng'era yakubuna n'ebitundu ebirala nga baakubaga n'amateeka aganaasobozesa okuvunaana abo abanasangibwa nga basudde kasasiro mu nguudo oba ku myala. Kakati tugenda kuteekawo amateeka. We tukwata ng'oyiwa kasasiro tetugenda ate kusiba, tugenda kukwata tukuyingize mu kompyuta nga offender number 1 gwenga gwosoose okukola omusango tukuwa ekibonerezo kya kuyonja myala ate ojja giyonja gwe tukangakanga ojja giyonja. Enkola eno eya bulungi bwansi yatandika dda wano mu Buganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu era nga buli muntu yalibanga yeenyigira mu nkola eno okusobola okukuuma obuyonjo mu kitundu. Hairati Nakaweesa, Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.